ngenzi tunda nene simulaba jenkute na yonji tunda ato gubadde obudde buwedde obugende maka akasente kaba sajja kambuze lwaki setunda kubyange nengende maka maimuna tewerumya mutwe ezo zolina zimala jangu nkutwale uba Mulutazimu Travels tekikwetagisa kwetunda ko bibyo Mulutazimu Travels kirizo utambule nabo tojja kwejjusa olwake yajiba kuwa masha Allah bakutambuliza munyonyi ekuwe mirembe bakusuza kumpi ne haramu ebiri e Makka ne Madina bakukozesa emikolo gya omula ngomu baka bwe yatuyigiriza botambula naba Mulutazimu Bamu kakafu nke duoji funa mubujufu Basange chisasi Ukulina na masajidi bakuba Yogela ni Sheikh Mahfuz Shafiq Kuziru musambu 05 05 0 mukaga asatu mustatu Oba Sheikh Mahmud Sechimwanyi Kuziru musambu musambu biri Nkaga mwemu Ziremu abiri musambu Beba Mulutazimu Travels Obusilamu dini Jita gukutegela Okwekenenya Nukutambulida kovu Tegiru usiramu mu program Buza ima Ekulete dua Bale secondary school Elisangi wa mchuworo goma Trading center Kilomita azinyazo ka Okuvechira mu town Paka kuchira municipality Ubillahi mashatana rajim Bismillah ar-Rahman ar-Rahim Alhamdulillahi rabbil alamin Wa salatu wa salam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Wabada salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ari kuchikumu sambu katonyezu mila pale FM Anatinja ala kuwa niza mprogramu buza imamu. Kweba za njibia nabiyo sabudu kwa mga kulako. Ndero na kulwalilo. Haba tuwa budi tubeba za. Atina mwabagina maso na kutuga velila kwa mkutu jafejenja ulo tubeba za nyo. Haba wela ku YouTube, haba wela ku Facebook. Haba wela kuchikumu sa mkatu njimila ikwali ya mtuwa. Naba online banji nyo mbela ko. Beba za nyo kubanji mgena maso. Nga mga velila. Anate programu buza imamu. Vila usawa ziwa kumina bilibu naku. Kutuwa kusawa. Imu ya kaungezi. Nga tugena maso na kujukanya ebi kwa nagana kudini ya fe eno HTWA. Nga uli jo tuwea neba nafe wano wa tutamula na vo manafa wa superstar nasa na primary school sumero no ya dene boarding ya nasa li utuwa chumine cho msambu kali no superstar ilina lili ya wantu wa yonji udala environment ya sozi suma na kusuma ulu nji udala elanga ya sani dokuwela mumu wanao kali no india ni nyambala nunji udala kala basumisa wa fe Bali, edini wajisumisa ulu nyo thiru javira u kari na uja kwa sanga wali seta mkono kilomita ziba kumina mkaga zoka kuvee Kampala kujinja road kari na kumanya visinga u kwa kusimu ziro msambu ziro bili kumi atano munana atano msatu wabosu ulu wano nyaku ziro msambu tano bili msambu chinda msatu wana mutano superstar nasan primary school bitwea na u Abano abakugumu kutambuza bibanafe aba Welly Travels kale rwayagalo kola hijane umura abagama nti bakolera okubookingira tiketi iyo enyonyi hotel bagikola ko okupangisa moto kezi kutambuza era abagama nti no bakolera ku rugendo lwo olwogenda e Makka ne Madina hijane umura no kukomyawo eranga bakozesa emikolo jona ejja umura ne hijja kale no usiba moto idali nungi ezo mulembe e Makka ne Madina Ujaba sanga kula Odell Towers, wali na kasero, sibi ya belizido msambu 05-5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 5-
So nga abana faba nsambia furniture center bagama nina basambia wali nsambia kali no kwa yagala sofa set design ezenja uluzo na bazirina wardrobe bazikola kitchen cabins dressing mirrors bazikola coffee tables so nga tini na buli kibaji chona bachikozi sako elanga munange choyiro kola tuka zambwa obelenga ogenda wali kunsambia furniture center elanga teba kizane chimanja mpola ukusule bitu ntundu paka lumala yuno chitwale chindu cho odawi jikole katingo kubila abdu kuzira msambu tano bili kubila mkaga msambu msambu satu mkaga wagenda obutelevu waliku sambia furniture center kulida egeba au kulida kudwaliro pwemanafe abansambia tuangala kujukiza bujukiza antiku minange ayagalo genda kukumiweru wanafe abakuwa sababu vunaizu Fresh Mind International company no ino buvunanyizibwa kuba nti ekusobola okufuna emirimu Dubai, Abu Dhabi, Qatar era nga baayagala bakeinazi security guards wamu ne bafist girls bakwera ku 07 04 23 16 65 Fresh Mind International bwe batiba kugamba ate nga tewerabira gumulanga ayagala okuba nti no omubiri gw'omwana wo bagwe gukola bulungi prestige margarine
ayesia jiwo mulembe dala eranga alimu nechilisa ekizimbo mubiri abagenda ku mikolo mugwendo mugule songa atema babeke li mkisawe kuliyo kula wanda mfuna magiba amanji atenga akekeleza kale no mfune mu maduka gona wane supermarket ezikuliyo kumpi songa ate osoro gena wali mchikubo kuchapa General Enterprises umaso gana mbusakedi bionda bijja kubanga bitambulira bulungi nyo atenga ebizimbisibwa era n'ebikola ebibaji byonna Buildmax Hardware Limited kale no bagamba nti no bene balina seminti emitayimbwa emisumali emifaliso bagirina tanka weziri mubati bakuguza bulungi nnyo langi ya buli kika tiles plywood byonna ebyamasanyalazi babira nabyo kakati no jabasanga balina center wano ku Old Kampala wano kulira na Pearl FM ku Rashid Khamis Road wibali songa ate osobola okugenda busega kumpi wane Shell onobasanga ate gwe ali gaya za tota wana kujja Kampala genda wali wampeewo gaya za road okumanya bisingawo 0701 kumina mukaga chinana asatu mutano obosobola okuyita ku 0701 0575 15 Buildmax Hardware bwe batyo bakugamba Zurafa Holdings Limited bakule bazenga bakala kuonya kuyambako bananyine mayumba na bizimbe okuba nti babajja mu kavuyo okugoba bapangisa kakati nokyo bakolera kye kirwa bagamba nti bakuyambako okuddukanyiza ekizimbe kyo oba ekizimbe byo singa obanga obepangisa bagamba nti no Zurafa bakuyambako okutunda oba okulangirira ekizimbe kyo nofuna abapangisa atenga atibako makulu bako makwecho nokwirabirira okushidabiriza nokukirongosa osobola kufuna mu akasente ko akati na Bazurafa Holdings Limited bagamba nti bakulongoseza ekizimbe kyo singa kibadde kimune mu mbeera nungi nekisikiriza abapangisa ebyekwate nno jabasanga wali ku kizimbe kya Sega Wakedi 3L05 Mengo Kisenyi obosobola okunoonya ku wajiforuku yennyini ku 0774 638 59 oba noonya Shekirimiya yennyini ku 0703 6 61 29 ne Irene abeerawo ku 0756 22 noti 8 57 Zurafa Holdings Limited we bajja okupanga bagamba. Alright, kakati bano abada mchaja bakutegeza na dalaba lwade bawe nti no nabo abanyo de stalizimu ndalanga sukali alusazi abami babagamba nti no mube kwate kusani ndade ndala kali no kubafuna okufuli dagali ile jagira ali kumasidi enakasero kubako AK Islamic Center kumkwana kedi obako bakwira kusimu 0702 2 5 5 8 ujja kubanga bafuna bibana fe aba Adam Chacha kali bana fe babale senior secondary school chiwologo makira municipality so yo mulembe bakutegeza nti no abazadde abana mu ngiroba komyawo kubanga isomero bali gudde udda nokutandika batandise dokusoma kakati bagamba nti no somero somesa bayizo kuva kusini ya wanu kutwa kusini yomukaga edini theology ebeera nga buli nnyo oluzungu lwe luli sakyula byonna bisomesebwa computer okutunga okukola sabuni urban farming n'ebirala bingi nnyo center zonna bwe ziri somero liri bugazi lali kyenkani ddaawo era nga bagamba nti nabasomesa ebisomesebwa ebyensula ebyennyambala endya amazzi ebuyonjo byonna biri guluguru somero lisangibwa li Kiwologoma Trading Center kilomita nyazo ka okuba wali Kiramu Town Council mu Kiramu Municipality mu district ya Wakiso era ng'osobola okuyita ku Gaza Road walingo Chamide na Kwero no tuke Kiwologoma Trading Center okumanya bisingawo 0772 noti mukaga noti nya nkaga mutano oba ku 0702 nkaga mukaga noti mubiri nkaga musanvu ojja kunonya director Bali ensonga zonna zijja kubanga zitambulira bulungi nnyo oli ku 10:17 karonyeze mwira Pale FM kwetuli program Buza Imam Imam studio atededa nga bulijjo kanyumiro kaffe ketusookeramu ebitategereka bulungi wano naddala mu Uganda n'engeri gye tubikolamu namu Imam bisimillahi rrahmani rrahim alhamdulillah thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin afdal salawatillahi wa salamihi wa barakatihi alayhi
أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ميبازاه وكتيب الله تبارك وتعالى شاتو ودوبو وانغازي آمين Njia kusoka kujugiza wa ganda fe wa Bali Islamic Secondary School Inshallah Allah na wapukeseza Utugino kuatila salatu juma Biauni itabara kwa taala Biithini itabara Chochime choku hili Mubimu Bituwa isaka masu Era bichana tulimedilelo kutegira Bituwa sembeza yugulonga tugara u program Ayanukule duwa fina tummanyiti Allah tabara kwa taala ya yanu kule duwa zafe choka tunonyate abazi saba obudu wafe bugwa unyunga tunonyabazi tusabira tusa angabi pande binene angabi wandiki duwa umani ya ama sheikh omusomi we duwa neno sheikh unyisa onomusomi we duwa angu mtade kumabali omanu kuzuwa zoto mumanyi taina cha kwetaza ye wa dechi kumi taina cha kwetaze wa dokta ambulu kuva mu nyumba yo wabula kwetaze chimuchoka gwe kumubuliza byo yagala ne tubirekawo ne tunonya ati omusomi wazo ate ekyokulala nga yana ne byatwetaza oina we kinana akakadde akukubira mu levo moli oba ngoli mugazi mu byesente busatu bubiri butano ne kumi ngamba obukadde nenga ekisinga ko bulungi kyalla jalaluhu olugire lugule essaawa biri mu nnya talina buzibu bwonna ojanga bw'oli musabenga bw'ofaanana amazambi olina mangi nnyo tolina twena wadde ekikumi oba oli mugagga muvundu innahum kanu yusariuna fi lkhairaati wa yadiuna na ragaban wa rahaba wa kanu lana khashiin nga batugamba mu suratu al anbiya alayhim assalam yali atunyumiza ku bannabbi Suratu al-Anbiya alayhim salam bwetuba tujogera tusake dweyo al-Anbiya alayhim salam tukiteekako esula eyogera ku bannabbi naye mu sula eyo etudde ku mpapula etaano yali ayogera ku bannabbi n'ebisoomoozo challenges ze baasanga mu bulamu buno obw'ensi kusaidia ebizibu era yonna ejjudde bannabbi naye nga aboogera ku kusaidia ebizibu nenge gye babisomoka naye mulimu akagamba nti innahum kanu yusariuna fi lkhairat bali bantu bakola kulwanagana na bulamu bwa kukola emirimu emirungi mu bwangu wayadiuna na ragaban wa rahaba nga buli kaseera basaba mu mbeera ennungi ne mu mbeera enzibu nga basaba wa kanu lana khashiin ate nga bali bantu bewembeefu nnyo ku mateeka ga Allah tabaraka wa taala kyatwetaagamu Allah ebisigadde byonna ajja kwanukula edduwa zaffe kati mu bimu bye twategeera obubi nti olina kusikuye kufuna akusabira osobola okwesabira naam kikumi mu musanvu katonyezimira pale FM kwetuli awuliriza tukwebaza okuba nti yeta maaso ngutuwuliriza kibuzo kyaffe ekigenda okukulembera olunaku lwaleero imaamu mugamba nti omuzadde tasobya naye singa omuzadde bamugamba ebigambo ebikyamu byatalinako bukakafu nangoba ewaka aba tandyazamanyiza twalaba nti obulyazamanya bw'omuzadde eri omwana mu mateeka g'obusiraamu businga kwetololera mu kalayini kamu kalwa butamusomesa Allah we ngojje ku bino butamusomesa butamugulira mmere ngoye mu buto wano niyo obulyaza manyo obuli meja nga omwana yobugenda mukosa mu bulamu bwe bonna eri mu future jalaga butamuyigiriza dini ye ekyokuba nti yawulidde ebigambo n'abizimbirako n'aggobe waka ojukira nti obulyaza manya tebutambulira ajja bitegeera gwena kwetonda n'ekirira abantu abasinga tebakimanyi nti omuzaddewo yoyo tayite ezebbiri mama ne taata tezikyuka asigalayo tezibiramu bantu basukakomu
tezibera mu bantu basukka ku mu mama abomu tata abomu tayite endala ezisigadde osobola okufuna omukyalo osobola okuwasa enkya omulala omwana osobola okuzaala enkya omulala omwami osobola okufumbirwa enkya omulala ba brothers ne ba sisters basobola babiri basatu bana naye abo eyo tayite eberamu omuntu kika kimu kati Allah gwaba akuwadde wadde ayina ebisomooza wantondo yoyo gwe Allah gwe yakuwa yoyo Allah gwe yakuwa tusanga abantu tumuzibide nyumba nene tasiima tumukuledde buli kimu tasiima tukoze buli kimu tasiima yoyo yewammwe kati mugenda mukulaki munaagula y'omulala mu moolo mu supermarketi oba munaamujja India oba kumutumya China kisoboka yo yewammwe Allah gwe yabawa abamutaddemu ebigezo byebyo tukola tutya okumujja kejjana kubanga waliwo akanyomero sabru bugumiikiriza gwe nno olugamba mbuno wantondo tasiima gwe mugutu wali osiima gwe wali omwangu ennyo byonna ebyo byomukola byakukola kati bwebimukola mu buto byakukola kati byebyomukola byennyini mu buto yinga yakugumiikiriza n'okaaba ekiro kiramba ni basula nga batunula kyokka nga ababonyabonya tabezaweza na kilo satu kyokka enkya musajja mukulu alina okukeera ku mulimu niye omusiziza nga atunula kati enkya n'alyoka asumagirira mu woofiisi olite ebyo byaggumira bannanga batuuliriza oyo ye taata wammwe ye kitammwe ye maama wammwe mumugumiikirize ebyo nabyo Allah byetanga bigeza alabe munaaguma ate nno engumiikiriza yaako akatundu eteekeddwa okubanga eva from the bottom of your heart si justi nti wallahi lwakuba tewakyakikolera naye wallahi mukadde naye alimba ako kokka kukkira kiba kifu kijje ku ntobo ya mutima nti ono ye mukadde waffe Allah gwe yatuwa alhamdulillah twebaza katugumiikirize naye bwomba muli mu mutima mulimu akakunkuuna nti lwakuba banaagamba nti kale muzadde bamusuulawo kale era oba olemeddwa oba ogudde pepa ezo pepa obulamu bwensi bujudde pepa abagwa ne bagwa abayita ne bayita abakuseerera ne baseerera abafunye haafu ne bafuna haafu naye oteekeddwa okuba kati olaba baana abakadde nga waakunaaza waakusitula kyokka nga avuma oluvuma buli kiramu olidde Allahu akbar waliwo mukwano gwange yanyumiza eyagenza ekima mukadde kumutwala mu ddwaliro kati ne waba mwoku yali okuba livansi ngeyayira mumutomera ndoza yalowooza ati ategedde naye agala abanyigire ku ngombe nti bayi munantomera yo omukadde yalowooza nti oza mpa kusa afunume bagende ha tukyayambala tukubire engombe oba oli ku bwangu lwaki tubire kayo fe tujja kulinnya boda tugende mu ddwaliro yiti yamanya kikyabaddewo nemubuuza n'okula ti nensirika nineetonda bwetonsi naye nga nali nkubira bali abaali bakuba livansi nga ndaba bagenda kutumira emmotoka yii yalowooza mupakusa fetupakusanga twakaliba emmotoka miikiriza yeyo pepa kikumi emu omusanvu katonyeza napanganda pal fm mwebali nnyo okubanga mugenda maaso bwetuwuliriza bali gayazaawo bali lusanja mwebali okuwuliriza kakati anabuuza n'agamba nti imaamu nagenda ewa taata w'omuwala ne musaba atuwoowe n'agaana nkole ntya kuba omuwala ate ye mulina ewange ekisookerwako kumuzaayo no kumuzaayo oli eyagaana obba woowa mba mumula bakumalira mugulira embuzi ate yaki imaamu ati kati tunaba owange mulina eri amateeka mpozi nga ddiini ndala weba ya busiraamu ate sina bba wowa ngaali eri sooka omuleete wano asooka empangale naye wano lwoku gyonsabe obanga osabye ng'atodde ekitegeeza nti akusinza amaanyi akukubisa gw'olina kyekyo kyakoze oyo kati olwakuba olina sente zennyingi oba oli muyivu omuntu gonsaba oledde ali eri muleete wano asooka amale wano emyezi ebiri esatu ojjo ngambye nti si omuzeeyi jala kumpiwa ne hafisa oyo oyo yagaana ne mmulabako kati situla nti ndi musajja munako muwe emitwalo abiri agendawo te supu y'embuzi yakoze kyamayagaana anoonya imaamu olwennyonnyolako ekyokubiri kyeki kyennyini ky'olimu kifu obeera otya n'omwana omuwala nga temuli bawoowe
ewa Allah tabara kwa toli mumisangu. Ninge chikusula misangu kudachika mumisangu kukumi. Okiriza. Okuwa. Ako. Keka kusibye. Keka kusibye kukako. Nzikiriza okumpo wa ne hafiswa na mudu. Ulama harige mwade bla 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 bla. Kuka. Kadachika ntonu nyu nyu nyu. Kwa tu mchalu mzeye wawe. Okole tauba. Uenenye. Mula yineye chine uonisa. Bibantu wanafa bagala okubanga ino mchala. Nga yagala bamuo wenga yatuwa mateka. Njala chino. Oyo kati yagala okuwa sharia ya mateka. Zinyala batuwa uwe ni mchala wangi. Sharia ina mateka gayo. So si gwe tuwe gwe yagala. Gwate gwe teko gobelida. Elaba mu. Bwomu nyonyola gantikalu laba. Njala kwe rongosa na imamu anemesa. Katinze mugami binjagala atabi ganyi. Imamu si ya kulemesa. Akusumila mateka ga sharia. So si gwe kuwa sharia mateka. Waluwa kantu kamanyi. Ye ayagala okuwa sharia. Bia ayagala okutambulirako. Tuje batuwa wawo. Sasule mahali na chi. Nizizizili mkazi wangi. Siwe biri. Afatu minuna bibao vil kitabi. Watakufuru na bibao. Amateka tukiriza kogamu. Akamuni tukawakanya. Tuina guwiri amateka. Bubosa ze wukulongosa. Uliriza bamashekhebo. Amateka kibagendo kusumira geddin. So sigwe gamba nti mkati alunda muga ya gala. Bwamalo kunda muga ya gala. Finatuwa gaya gala tuungatuga. Teku gali galo nzemu. Wange choko wachachi kiliza. Choko wachachi kiliza. Kana tebila ya gala tuwe bibi. Agene kumkola ye. Ok. Ereno umwano umwano ntumu gamba. Nadila bana bonaba wala. Tuba sibiliye chigambo chimu. Umami yenawa waga enti mpulida kwa gala. Kwe mgeni sina jenda genga tunagenda kutuowa. Ako kasibile dala. Kagenda kufula insha Allah mchalo webei. Chanti mpade nonyezo msajja. Ibanga dena abuze. Aitata agai. Tuwala muu mulala atuwali. Allah jakulito mulala. Bawe deyo. Okusingo kutulambia shaitan. Naam. Chikumi mumu sambu katunyezi mna pale FM. Webali nyoku wangu tukubilida kudachika zina abi ni mwesa liziza kusawa. Kumina bili program buza imamu. Onabuza nti buzibu chi. Wabuli mkulunde mbizi. Chite insuluteru ndi wa mtu musidamu. Chili haramu. Nembwa. Yote bili ndi wa musidamu. Bia gani wa. Kuwanga isokat. Mbizi tena mgaso. Eri mwana adamu. Ya gani wakuliwa enyama. Si mata, si nyama, si shishi. Shishiba nga chili haramu. Ya tutonda, ya chitu gana. Nujese mbeleza. Okay. Ate ya tukola. Iwalu webidabi ya tukirizo wakulunde. Mbuze ndiga, ente webidiru ndibyo. Enga binji. Binji nito imala nao. Ni umana adamu lukupa kasobeza. Bivamu, utayi mwetu kanga, bivamu ganyi yebi ayagala, bivamu kiriza na abigana. Embizi bajimuganye ojiria ate jahalia ate ndigia ni bajimukiriza ate atenze nsijiria kwange ndira afuka kasobeza olaba Allah tabarak wa taala anenya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabitaghi marudhata azwajik wange gwe nabbi lwaki ofula haramu ibyo Allah biyafula halali. Allah ninya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali aganya okunywa mbisi gwenjuki. Kakati olofe atenga nomizi gwenjuki kuli halali. Kati olofe embizi embwa yawaya abantu basatu okola ki okuba nayo abalu abayizi nga bajikozesa mu kuyiga atenga ntendeke abalimira ku large scale nga bajikozesa okufukuma shamba ayiranga ntendeke na abalundira abalundira ku large scale nga bajikozesa ero kuma ku farm ayiranga ntendeke okay. Abasigadde tukirizibwa okay la wana chikumi musanfu karunyiza mali pale FM ono Muhammad agamba nti Imam I love you and Mashallah. Your program amen. My father is a Hamadiya Muslim na ye abera musilamu aba Ahmadiyya baina itiqad enzikiriza egama ntwaliyo nabiyo mulala gweta Ahmad
ajjo ku jeruvanyola nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam echo chokka chokka kubanga mumpajizo obusilamu etano obo inajyo menye abo inajyo menye iraganti nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbaka wa Allah atyo bo chikiriza wenok manyanti ma kana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin akagama ti wa khataman nabiyyin akaddu wan nabiyuna akukakulu atugambi bi Allah mu Qur'an yakaddu katugandi ati waliyo mulala obo toyisula kuba muslim ati Allah atugambi atoyo grete kirala nzikiriza mbi nnyo ebene kujja mu Islam na Mungu atusasize. Amin. Akida zenyeze. Amin. Unagamba, imamu, omuntu ategeera di, nti wakai walio shaitani, eranzi kilizibwa, okuleta wa sheikh, na asomera wo. Kuba, sheikh ya gamba nti, weta aga, okusomera Surat al-Baqara, okusinzira kubiroto, kuba, omwami ya roo tanga, abantu bamubuuza bamugamba nti wano waffe mutugobawo tulagewa oluvannyuma lw'okuyiwa rukuya seka ekisooka si kirungi kuddaawo kweteeka mu mbeera ezo bazogeddeko jjo n'amajinni etaga rukuya kirabika okusinziira ku kiwugulu ekijjaawo olwo ni kikapu ekya black kiri okubeera awo waliwo ogwo si mulimu ogwo. Gwesima athikari z'okumakya, ez'ekawungeezi, ez'okwebaka, athikari swabaha, athikari nauma, athikari masa, zimanyikiddwa bulungi, imamu yebatain, nansi faraki, ikhlas, ayatul kurusi, suma busumi ebyo bijja kumala inshallah. Inshallah. Then, okusoma surat al-Baqara, nabi yatugamba sallallahu alaihi wasallam, iqra'u surat al-Baqara, fa inna akhdhuha baraka, وتركها خسرة ولا يستطيعها البطل أي السحر بيتكوزا نيوكس مسورة البقرة كوانغو كجيكو أتاكو ميكيسا أتو كجيكا نوجي سامبا كفافا غانيروا ولا يستطيعها البطل أي السحر يدوكو تديري جمو جيفو سمير بقرة مشياطين مجيني ايو بمالا ذيني بنتو بيوكلو تبيتو بنيا بنيا abantu tumenyekira bweri nokulota nzintira kubuza ekibuzo kimu singo lota ngoluse olunze kutya ya sente nolota ngolunze kutya ya sente bwe mucha kumacho okola ki oji omagama oji magamaga si wali ogenda kubibyo nibiribirira bibiri twachi wisiba kubiroto kakati njagalo nyunyire mwamma kakati kusinza kutino kyina lose kakati okusinza nagize ninde ba kiri kiroto nkati olose olima kamuhija gende ntebe kwe airport bakuuze minyabo sebo chichi nalose nga ndi maka kati jendaga oliba takuletira basirikali atende bakufala kutabika kutelevu tabakulinza kati ibiroto ibiroto byonna bibanga bitu bibiri omuntu akiriza mu biroto emikisa gyokukola ensobi giba mingi anti ajja kulota abuka mu kalina ayambuka alinyabo okeyo ibiroto biveko bijja rusi mbetu nyumya rusi mutibi tobwa budde rusi empangala rusi nibifananyi biwale byo ku ntimbe ze bifananyi ni abantu bagala nyu ku ebirote ebi obudde nache sibaka mmaka kati njalo nnyonyolemu kakati narusi mujja wange ngangaluride ekiso olu nafuka yole kine babira ku ekyo kyokka kyokka kireka wali okyakola kakati nanka ndikakati nabira ku mujja kiri kiroto khala siveko alhamdulillah sabala to yakini ne akide ntufu kale chino agami ntiseka mama wange si muslimu ne yafuna buzibu wa majini kati jiweze miaka 10 eranga gamtawanya choka tugezezako kwa maseka biganye kusabwa tuwe kumagezi bugumikiriza bagende maso nokutrainga komba mashekhe
abasomi ba rukuya abatufu banga mulimu na abafere ne kirala bugumikiriza bidhini hita barakwata ala ne kana koko akulizo dikatete kamukwatira yo kaluwa ati agame nti mama wange si musilamu ati kaina bizibu kigulo twala byo ano ali basomi ali fatiha omusajja atali ki atali musilamu okay ere banyunyura nabi sallallahu alaihi wasallam yesayi nga busaini zina sako stamp nti ye mwakoze ya debitof okay ee tewali buzifu tewali buzifu ee ila rukuya rukuya ni talaka yini bikiriz wako watali basira ni talaka yini awitabude ee ati shiriwa ndagayu chivu rukuya njitegede rukuya ati talaka yini anti talaka yini kwe kuyamba ku okwa tuza gula biyali kubo nilu wakumanti agenda kufa umatuza shahada ila nabi sallallahu salama yabayambu batuza gweke njini wa shimanyi titata wa nabi omuto Abi Talib kundiri ku last minute nabi yaliwo sallallahu alaihi wasallam nga tinyamba oyatule kigambe ekintu la ilaha illallah ebirala bindekere naye gwe yali alitatala Kaini yali musilamu ati yali musilamu era babuja hali abalo bamugamba nti twegana n'ofiira ku dini ya katabani kafika ove ku yabajjajja era naye yatula nti nfiiride ku dini ya bajjajja bange so si ya katabani kafika Muhammad eyo talaka yini yali aleeta era agirisa musilamu waliwo omuvubuka omuyudaaya nabbi yalina abayudaaya sallallahu alaihi wasallam nga balina akatabani katira okuba akanga okutuma waliwo obulenzi obeera mu myaka nga bwokatuma kadduka ne kaddanika nakukaba neiba kati nabbi nalaba nga takyakalaba nabuza akalenzi bwe kati nibamugamba nti kayi kalwadde kayi kali ku ndiri nagendayo kalambula bwe yatuuka wo ye n'alaba nti ono mwana te alina budde buwanvu aleka almaut esawe ne mukima n'ataniko kuleeta talaka yini la ilaha illallah kati ate omwana yaliwo kati omwana abuuza kitaawe tinkole ntya namuga nti afe abal qasim gondi yatata kasimu byakugamba omwana atula la ilaha illallah nabi nagamba sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi alladhi anjahu bi minan nar wa fi ba'd riwaya anqadahu bi nibaza allah ajurudde omwana namwisa ku lugwanyo gwa muliro ngaisa ku mukono gwange allah iyo talaka yini yali ajishira muislamu yali muislamu nemba denyo la kutalaka yini ya nabi sallallahu alaihi wasallam sigambe yafe Anja wado Oye wado manyoga mbene yafe Mbaye nizuba kuwe Mbaye hatu wale kesi Wo Emigo jiba kuwa mwejakunu Ngamba talaka ini ya Nabi Muhammad Sala ala salamu Atenga fena jetuino govelela Okay Fena jetuino kwa ateye Sala ala salamu Kwa lu nebi fobila binji Yangaita talaka ini kwa taliba siramu ni kati binadde yonde yoko buze ane dasija kudde ne kambuze ebuzo bichali wo binji chikuri musaba katanzo na kategere kisunji talaka yini kitegeza okwatu zo omuntu shahada ngali kundiri obango laba ino bonezo obukula nti asi ashikembo talaka yini kitegeza kwatuza bwabanga goga atasula kwatula teba talaka yini mu Qur'an kitegeza kwatuza wa innaka latulaqqa alqur'ana min ladun hakimin alim gwe Muhammad sallallahu alaihi wasallam malaika jibril agenda kutalaka inenga Qur'an yonna nga jigawa Allah era Qur'an nabi isma an tariqatu talqin kul a'udhu bi rabbin nas kul a'udhu bi rabbin nas maliki nas jibril nga mwatuza iyo talaka in wabata asobola kukuddamu teba talaka in definition ya talaka ni mu Qur'an mu hadith ni mu lugha nga language Arabic language kigeza kwatu zoli adde mu byogera wata sura kubidda mu kiba kirala nange si kimanyi yefu no gutwira talaka ina mara tuddamu emisinde jiberawo tetu musula ne tubwenyuka emisinde nga tudde mu Allahu akbar washimaye tidda bugandi unabadde tusoma wan la ilaha illallah la ilaha illallah naye jamu akizaddim tumureka ku zenzo ko kuduka Allahu akbar wanga mawano magaba mawano wanga tumalawo nimba dito togera kutalaka ini kale ya nabi ekitegeza mugende mwaka akawairo katono tusola kagazia akempisa zo kulambula mulwadde
na bichi byo gerelewo insha Allah tulika tulika gerelewo insha Allah taala simwanga imamu nzembuza anti abuza nyono ngabogena maso nokusema kibuzo njatwala ugiro ita mu kibuzo okutwala mukisa okwebaza abanafi bonna basobodde okutindiga egendo ogende koko njero mchagwe okwerekera muganda afe Sheikh Ismail Semwemba abadde abangalira mu Val mu gwanga lya South Africa Allah yamujurudde kulo Allah msasire ne family yo nurse Allah ajigumye ne team yo najadda kula na yimirimu jaddawa eri mu gwanga lya South Africa ne nabalabonna betukulagandwo gatwa tugenze yo madalasa batuyamba ko kubanga batusembereza buli kimu okubaka kubitusumisa bannafa abatulate mu nsi eyo omugenzi Ismaila Semwemba tumusabira Allah musasire naam amina okay semanga badaga mantu kye kibao ngembwa empunyi zaako tewali yadda kunaza minundi musanvu minundi musanvu lafu vegamba enjogera ya disa egamba kukombo bakunywera mu kyombo kale Mahmudu abuuza nti imam okwagala kabaka wange kiramula kitya mu busiraamu kiwali simanje kiramula nti baliwo ezambi obempeera zofuna okay ndi lubuto lwa miezi munana naye nvaamu amazzi ne gamala ko wuzu kola ntya omubiri gw'omwanadamu gwakolebwa nga guvaamu ebintu bingi entuuyo maziga senyiga omusaayi olusinga bwesaze olusi mutono olusi mungi ebintu byonna ebiva mu mubiri gw'omwanadamu tebimumalaako buwuzu gwe bivuddemu n'olugoye kwe bitonye terugwamu buwuzu okugyako ebiyita mu makubo abiri ebiyita mu makubo abiri byo gwe bivuddemu abatalina buwuzu n'olugoye luba terulina buwuzu nziramu formula nga ba formula kati ne bw'otuuya n'otya wenna n'otoba n'oggwawo engoye ziba zina buwuzu k'otuuya ne wenna oggwewo entuuyo tezimalako buwuzu ebiva ebiyita mu makubo amalala gonna byokke gwe bivuddemu taggwebwako buwuzu n'olugoye mu bitonye terugwebwako buwuzu okuggyako ebiyita mu makubo abiri ne bwebikyusa kkala ne bwebikyusa weyiti ne bwebikyusa olusu byo kasita kiyite mulimu ku makubo abiri gwe bivuddemu ye ekisooka kutunulira gwe bivuddemu aba talina buwuzu then ne tudda ne ku lugoye webitonye nalwo oluba terulina buwuzu wabula ate ebiyita mu makubo abiri ku lugoye webitonye bajjayo almaniyo omuzungu yaita spams ate ebyo tebimala mu lugoye buwuzu naye ebisigadde ebiyita mu makubo abiri kabikyuse kala kabikyuse obuzito kabikyuse ki oba tolina buwuzu okay kale tuyanze nyo tuyanzege naye omukyalo omuzito nga natera okuzaala afunayo ku mbeera efaanana bwetyo atandika okufuna embeera efaanana bwetyo naye aba akyasaala aba akyasaala kubanga tannayingira nifaasi yamala kuyingira nifaasi yennyini yeeruwa ng'azadde omwana kubanga olwo bafuna bagita nsuulwe nekitegeeza nti miizi esala kubanga eyinza okutambula bwetyo wiiki oba ennaku ssatu waliwo eyambuuza nti nsaala ntya gwe byogerako obimanyi obulumi obuli wali obumanyi tetenkanya osaale tetenkanya osaale kasobanga tonna bagenda mu nefaasi oli yanga nti mubimwogera temubimanyi buli obulumi tebwenkanika nimugayi yabukuteekako yali abimanyi saala mu mbeera gyona bw'osobodde wallahu alam wallahu alam okay tweyanze nyo tweyanzege oli kusiku musanvu katonyeza mana pal fm dakiika 20 agayagulayo kola ssaawa ziri emu eyakawungezi program buuza imamu kye tulinayo tugenda mu maaso n'okwejjukanya eddiini yaffe imamu if I find the swalah when imam is going on ruku mba mujoininga navayo naye ngo mutima gwange kungamba nti raka
sijisanze. Should I count it or njireke? Yati kati omutima gwo gukubulide. Eh, ne kasita ayogera. Eh. Kasita bango kayo nayogera watu sanze. Okay. Eh. Kasita banga okayo najaga nti sami Allahu limani hamida. O watu sanze. Watu sanze. Eh. Okay. Ni bwo tukonga tanna yogera. Kwanga abamu olusavayo nga tanna yogera. Lutu konga tanna yogera kwa tanna dumira. Kwanga ekigambo kye kidumira ni tuva mu position nimu ni tugira mu position endala wala wala. Okay. Chikumu musambu kanuza na pale FM kwetu. Kwanga byagamba sala sitiman adraka ruku faqad adraka raka. Busanga mavivyo busanze raka. Oh, raka boji sanze. Eh. Okay. Kale abagala kuweze buzu bya mwe simu elizilo musambu 52 emu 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 0 emu 2 0 musambu 52 emu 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 0 emu 2 kibuzo cha fechida kwa shigamba chivudewa Abu Ahmad Imam, I want to know how Sayyidina Abu Bakar died and who led his salatul janaza. Abu Bakar Siddiq radhi Allah anhu nabi yafai ya kwate entebe ya umma na tuwala mwimi ya karafu lenge satu radhi Allah anhu na alwala yalwala burade ni hindu wale enunji etali ya kusega ba msalika akanyama ba mtuwale ba msalika kechigere ndu wale zimu kundu wale enunji katono nasi vule dunieno radhi Allah anhu simanyi yabani wa kulembele swalaye simanyi ninga obradio bali bufunda tiyasega okay iranga ba ezimu kumfen nunjo butadawo kusega mere neji nyo kutama bakusala kuwa dapo twali mudwali bamuzeyo okusije ni biki sala twali nga tusimya rapi amina ya rapi okay chikumu sanvu karinzo da pale fem petuli na te tukwebaza kuba nti ogenda maso kubango chatuliriza. Unagambye china dira ndoza chisemba yonti Imam zembuza nti waluo engiri joinza okubulira mu abantu abayingira eswala oluvannyuma nga emaze okutandika kubanga omuntu agenda na kuba takibira fabali muna atujja kumulamwa. Abantu abajja okwegatta ku salatul jamaa gabanu batandise we wali kutataganya bosanzeewo musala olusi kayeti maspea najja mu simu najisula najja mu iPad oba laptop na card sente biki waleti ngabijja abamu bambala kuno kugoyo kukwata ngatenda bajja kusala nabyo ebyo byoteka wansi bitataganya bano bosanze musala kubanga lukyoteka wo kibasaka eliso kuchoteka wachi basake ilizo bwulaba nga botu wechiri fune chivera wachi bag ulaba ni utuwa tusala idio negwa jijewo kuwangi itata ganyabano basomeko alabenga kukula muota wali kuposition ichi general manager oba ibita utaganya nesente ziisi nga tusala zijewo kwanga gorila nyo tumanyi mberazi anzo kuwa itaga Justin kumibili za kulia lunch wati mtuwala tanu gaja gaji eka zibike kumangu zijewu mbunimezi laba kataba ingila muswaranga wega takubano bosa nzemu kakasa toba kosa batakbire nene nyo lalahu akbar fecho jikuwa mukama ala jikuwa muhafu kama hafu watu fubanyo kula nga tuta ataganya bano aziza jaye simu mazoku simbala ina ajaye simu anyiga ajaye muziroko ajaye marobozi bana bamuliranye bajikubako oluso hata ne simu jiteekawo maso ngosala waliwo abantu abamu katinga bakola masimu Allah yakola irimu omuzimbi wajja mu nyumba yo nga muzimbi wa siringi amaso gava ku siringi yo anti alabe ani yakolerwa yakubba bati yakubba aba yakola bitu fosi bitu omubazi bwajja mu diro lyo amaso gava ku dining table kwanga gwe mulimo gwe makanika bana abagolole motoka bwajja no parking ya motoka ngajitandikako
Negwa katulina abana babiri naye tayagala mwana gwe najja naye amukola nzirira omwami wange yansanga n'omwana wange nampowa era nika negwa kati tulina abana babiri naye tayagala mwana gwe najja naye amubola kiri kitya mubya ino kusoko kumanya mwami nti ate nabi sallallahu alayhi wasallam abo yaina banji abengeri eyo anti bakyala bannabbi abasinga yabafuna baina gye bava mu bufumbo kujje ku mukyala omu yeka Aisha radiyallahu anha abasigadde bonna bajjanga n'abaana Umu Salama yajja n'abaana Umu Salama yajja n'abaana radiyallahu anha niba bafuse baana busebo baba fuse bana bo era alaganti waraba ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin rabaibu kiba murabiba yomwana omwala eyajja nenyina yali agira kubyo kuwasa nti ali haramu muwa yajja nenyina omujja nenyina naye nga n'omulenzi ayingiramu baba fuse bana bo era abaana nabi sallallahu alayhi wasallam yasanganga n'abakyala bayingira mu first family nao batwali bamba ahlul bait banga aba mama babwe bali bafuse bakyala bannabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kati sebo waswanga omukyala nga ino mwana ati no boyagala omukwano gubere gwa kimeme tusoka kwagala noli ali omwana we gubona kusoka kusaka enyu omukwano boboyagala omukyala bulungi mutayirize eri okay omwana gosanze naye ati no gwe nokusoka kwagala enyu rusi mulekwa Alikempele zitagambika. Kali, tuyanza kade katambula na imda chikazi tuzikaza zile omukaga. Abdul Aziz Rubobo, aliwali Abdabi, agamenti nsimanyo Imam, Nepal, FM, saba Allah, abasime. Oyali Abdabi. Agamenti, ono salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Imam, speech day za masomero. Zila murazitia mubusilamu. Ubundi yajikola ko okulisa bya musoma twali bwezivula kuba kaifia kaifia nize nda kuzino fide twayuzanza kufumba Qurani enjolesa iliko obuzibu ebidongo bebidongo kati nda kuzino bakupita dali bidongo baita gazindala ganene ne basumulule ekidongo ndabo bwana nga bukola ebintu ebusinga emyaka niyo abantu kujja bazadde bakungane entulanga iyo ya busilamu n'ebisira bisulanga bifiriddwako abana ne batusomera mu Qur'an hadith bitonto metwa tugende ekina buzibu kalunsambulira wali mutula ikhtilaf abami betabise n'abakyala n'abaza abakulu b'essomero baleese agantu agatategerekeka gamu nga bwemu wana ba primary
babutereka ebidongo bya kumokola n'ebiringa ebyo ebya bulabe era bikoseza ddala era tebikkirizibwa. Kadashika dashika tano sibulayo. Ahmed Haruna agambye nti Imam Gusulu wenjina abisa eshangwe ne sabuni etuuka kijategeeza wana bagusulu tayekuta na sabuni na shangwe kijategeeza ndabino kupako ebibyo mbirite. Okay. Bal wana bana amazigoka emikisa gyokuba ntetuuse kiri waggulu. Hata aba ambia Nabi sallallahu alayhi wasallam tebaina nga bintu bya sabuni ebyo naki nira bakwesanga ebikola bya sidiri. Ntibwa kutanga sidiri nga bwikunya bivamu ebyovu asobola okubanga anaba naddala ebifo ebibadde bize nnyo nnyo mu kisaawe byetaaga kukika sabuni otukule bulungi. Okay. Na, sabuni kikulu nnyo. Kuna bagusulu sabuni kikulu. Imam bwenkola bazadde bange omulimu omulungi gwonna nga tebamanyi nti nze ngukola wanze kubakolera kiramu lwakitya kyekisinga n'okubirizibwa obanga osobola okugubakwekako ne bafuna bufunyi bibala biguvaamu kubanga nabo bakoleranga ebintu bingi kati emeso kuwa sente gwe mulimu mubi nibagukweka twabitegera mu buku ati nno naddala ffe twalwawo nnyo tegeera okwo bwennaku zino tivi zibuzibula amaaso pitwa bakimanyi nti si mmezeege bwatera gyekola tukamupisa biringa zitukimanyi ffe kasita ekikulu ennyo ebirungi batuukako sala atusaasira erabya bitukabira ekisembyeyo kikyo abedda byani bibedi byabali bawuliza naye bali kiba kibuuza gwe bizati nga Imamu Imamu Kyeyune Imamu wamala myaka emeka ng'osoma? Ekisooka sina kumala kusoma era ni mukama wange GM Aruna Sozi buli kanaku andaba nga mukafuvu n'ebitabo ekyo kimu ekyokubiri sala atuli mubaraka atuweyirimu ekyokusatu sinjogere ki kweisonga eyo baraka Allah tikambutesi baraka batuna okula otumanya aya 2-3 ne hadisi 2-3 n'okuwuliriza ennyo emisomo gya bamasheikhe naddala Sheikh Fawzan Sheikh Uthaymin then Arabic language kikulu okusooka okugikubaakuba okusooka okugikubaakuba Quran al-Karim okubaako kitundu ky'okwata olugendo luwanvu naye njagala oluze wano mu perspective yaffe ya wano sisomye ku Fawzan kubanga nakyolese okuwuliriza emisomo gya bamasheikha aba wano waffe wano kati abala batali mu layini eyo kati nabo okutambulira mu kigambo ekyo wano waffe yihayirimu ekisooka otekeddwa okubanga ogenzeko okusomero nga somero lyennyini nofuna basics za Arabic language kubanga erimu yaffe eri based in Arabic nga primary, secondary, mobilal, obeka chidi oba wano. Bino obofuni omukisa ogenda ku university nakyo kikulu. Kati oba tolina nnyo misinzi gya lulimi Luwarabu, okuwuliriza entambi eziriko yirimu kubanga biri bibiri. Waliwo yirimu ne tutumu. Waliwo bamasheikha balina tutumu nga tebalina yirimu. Obiraba balina yirimu nga tebalina tutumu. Kituufu. Twagala tuwuliriza balina ilmu kubanga tutumu si kikulu. Yirimu kyekikulu okubanga obyawula ebyo oyinza okumala obudde obungi omuntu ng'oli kututumu bututumu toli ku helm era oba omuwulira osobola okumuwuliriza wiiki namba nga tonna kyoyongeddeko ku helm n'omuwuliriza eddakiika asatu n'owulira ngaoyo gwowulira n'ogaziwa oyo yongere okunoonya entambi ze biithinihi tabaraka atayinza okuba alimu khairi obulungi naye lugendo luwanvu lugendo luwanvu nga mulimu neddwa n'okusaba nda kutere mubaraka n'ebirala bingi lugendo luwanvu kubanga wali ojjukira nti waliyo n'okuleka tariki fudhulu mubahat wali ebimu nga biri halaali naye nga bireka sana budde kale twebale tweyaza nyo tweyazega Imamu tubatusibulire. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tuyanza nyo mwina wade wagena maso nga mtukubirira. Program ebadde Buuza Imam Bale Senior Secondary School. Tuwali nabo na balomona. Tuwagaliza kaongeza kalungi program.
namwa tuligenda kubanga jja oluvanyuma lwa adhani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Obusiramu dini yitagokuta.